Peter Namsoke amanyiddwa nga mazzi mawanvu y'omu ku bakyala abatabuusibwa maaso mu bakyala abakola ku TV ne radio olw'omukululo gw'akoze. Botachelero ntuso kwekola ekintu olewa olewa. Ono mukozi munnaffe wano ku Delta TV era byakoze ttomooni ng'ayita mu programs akola okuli okwanjula n'embaga ssaako ne mami eyakolamu. Sharita obulamu bwe okutuuka okukola tebwali bwangu kuba yakolako n'emirimu abasinga gye banyooma. Sharita buli kyakola akikozesa bumalirivu n'omutima gwe gwonna era y'ensonga lwaki afuuse kyali kati n'okwegombebwa buli amulaba. Mu African Woman wa leero tumukuleetedde ng'atubuulira ebimufudde kyali. Kituuka ate mu kusoma okumayiriza ate okusoma ekola bulungi atinaera okweyalaa kitegeera ne bikyuka nga njagala ate mbeere nga nkuleereza abakyala wabula bwe nasaba nyo wakati mu kwagala okutuukiriza ebirooto bye kuba yalina bingi ng'akyali muto era ng'abaana abalala bonna bazadde b'ono tebaamujjangako liiso aleme kwonooneka nga kw'otadde n'omuyigiriza okukola era naye n'afuuka muwulize gye bali. Yazadde bafe batuuza ate naffe tuuteeka mu baana baffe ne tutabeera kugamba ntiga okugamba nti bannange ate abaana bange abaana bakogeze era kwogera luzungu tusobola ogendako kale n'omulembe katono naye tena katonde kukuwaza mu nsimu zaffe abantu abaana uganda bakala abantu ekyokusobolaokukolaekyengaabaana. Wakati mu kukola ebizibu ebikubeeramu ne Sharita yasisinkana ebizibu bingi gamba ng'ebyobutasasulwa naye olw'okuba yalina ekirooto kye yaguma kuba yalina ekiruubirirwa. Naye olw'okuba nakikkiriza saatumanyira ssente ayita mu kaseera then kakati atukola ku ttivi era nawe nasooka kukola kubanga kyekana y'emyezi nga munaana. So the world is always more than you want to have a time for our sweet. Wabula yadde Sharita azze afuna okusomozebwa okw'enjawulo mu mirimu gy'akola agamba alina ebirungi byafunyeemu era yatandikawo ne saaluuni ng'atunda n'engoye z'abagole mu Sharita Bridal World era singa omwana omuwala yenna anaatandika okukola yeenyigire mu mirimu gy'ayagala era gy'awuliriramu emirembe emikisa gy'okugufunamu giba mingi. Kyenjagala kyekintu ekikola kyagala kyemaze okusakusaba okuweeza ekiro kiraba kyo kirungi kikola ekintu ky'oyagala kubanga abantu bangi bali mirimu egy'enjawulo tebenjagala nga nokusooka tekagala ngeeokwatakuba nyomwamikwana atatsinza enjawulo zebuli era omanyira kyendeetaaga abantu bonnagenda okwekanga gaeeokukwatako abastudenti nabasomesa. Bw'atyo abakyala n'abaana naddala ab'obuwala abasibiridde entanda nga yaakukola wamu n'okuba abagumiikiriza okuba n'empisa amazima n'okukozesa obulungi ssente nga bye bimu ku byama ebifuula omuntu ow'ettutumu. Thank you.